kakani ne Ronald Mayinja yatipiringa nti mu butofu wano wendi sisaanidde kubeerawo buli we yabeeranga ng'ekibi kimulondoola buli we yabeeranga ng'ekintu kimwogerera mu matu batuliddemu olukwe abana Uganda batuliddemu olukwe kubanga yalina emizimu gy'abannayuganda oyo Jali jimu yita. Jamu imbiranga ko tuliku unke nke fende no. Jamu imbiranga ko Afrika. Kakati ya mizimu ejo jatu kanigifu no busungu. Jiba denga jimu londo labuli wada. Paki ilalo jamu sindikiza. Niyeteka muo mkuwa. Paka magombe. Jali oruwa lero. Yenze yeko nila itongwa. Lendo msaja sebo hachari mula muna wereke. Chigamo chuhunzi sebo vi. Kali, olikumu kutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubwa tenga tugoberera, tukubize subscribing, kusharing, commenting, asa kono kunso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantune mbuli mbele, yokola analisi siga tira kunso, akupu mbuli ranso, angasa kono kwe mboze sali za bulijo. Nzeka kalamu de ansa, tulikumu kutu kwa Yekolela official, mkutu kwa YouTube, ogano subscribing, ano sharing, ano commenting, nso lukubwa tenga tutambula mungeri ya mbobe ndala. Tutamula mune wanafu msaji wa mamita kamoga ono ye yazize kuwa tenga kutala sagu watawanyizi wa alusaz ne sukari ina mganda o ina mama o ina ino muntu ina ina nga watawanyizi wa sukari mkuu omwami ono kamoga ya ntukirira nganti haba ntuleka tibali makuluwa tibali walira wonga nini dagala kuwa kunoti msavu noti tanu chiana mubiri asatu mukaga nkaga muta noti msavu noti tanu chiana mubiri asatu mukaga nkaga muta nkwe namba kwa jio kuwa tengo kuwa mkulu kamoga kulindi ideja kuwa tenga kutasa mngiri ya mwe indala tuina club bajita club 791 elisaidi zebu sikao tugenda munaku nkulu tugenda msekukulu tugenda mkulisa if tugenda munaku zona zona ya gazi tugeza kuwa tenga tugenda mu tobeera ngono nye wantu kuchakalira koko wantu ino kuwa tengo geno chakalira wa ita club 791 wajogi batengo ugenda SC security emizanye jenja ulo so kuwa tengo geno so kuwa tengo digida mngiri ya mwe indala Busika mtawuni, Club 791, yenizo kwa tenga kuzigirira. Deota King official na ganti umano no muimbi, anonya kuita huu, nengo buwagizi wa mwagusaba mwe. Aliimba walita service, siluli ku YouTube, Spotify, MP3 jajia, so kwa tenga downloading, wano bidaba. So kwa tenga mwagira, manya kosa Deota King official ku Twitter, Facebook, Instagram, na buliwamu. Deota King official gendo mwagiri, mpola mpola. Ah, tuina ata ku kamera, tuina ni... Madibongole mtaya. Ayali kukamira saidi zao, betamula nabo. Yekolera mulina saidi yenu. Kwaniriza kwenye sebo. Ndi musanyufu nyo okubeera ko ku mukutu gwa Uganda Byogere. Yes, Burundi omulala. Mwebalo gula ka data. Okutulinda mwebalo okulya bitufumbi. Amin. Yeah. Mwaka 2022 mugumu. Gwe tugendo tema. Guli mu politics gubaddemu omubali. Na ye atatuna bagenda kuguze eno kutinkula bintu birala nnyo. Yes, ngagwe yekolera. Gukuyisiza gutya. Ngo tunuda nganze ekolera ne bannayuganda balala gutuyisiza bubi nnyo ngere emyaka emirala we gibadde okuva na chemba lya Yoweri Kaguta Museveni we yatwala obuyinza kitutte emyaka kati asatu mu mukaaga nga bannayuganda still omwaka bagumalako nga bagukola ki nga baguyingira naye ate kino ekya COVID-19 emyaka ebiri ezizeeko ale kiwaseningidde ddala yeah. Okay newe specifically gukutute gutya Nsi teko ilo kaminza guno? Ngovude kwa video ya fadeva wakumanyi deli ya mabega? Ndoza lwe nagamba antia hae chimala na ya tenze chanda kwensi ya mpero kaminga bubi. Ateti ya. Wechiba chikaba achindeta mumu kuzika. Kutia kutia ngomula okaluka wende. Nje umwana, umusajja umukaza inzo kumule tari tugende wa achita umulabo kumule tamo chika. Nyinga ata sanze walede maziga. Ga achita we mwenyini. Nga walu wa maziga. Malala ye. Ntiri. Eri alibate sanyo eri anirizo umwana mchika. Ate bambi. Bamu anirizo ibakolachi. Mwebakaba. Kakati nzatecha naku unti munu nangi nakola music nyo. Mwenga mumbanya abena. Ya ba music ya. Na inga ate bobali. Teba mbanyi. Bambi ate banyaniriza maziga. Na ya temba kakasa, tama ziga ago, kage nda focus sanyo. Na waga amba today, tulimu kwe yubula. Mulinganga waba kazi, habari mkuzala. Omukazi nga alimu kusindika, alimu sanya kubwa omulanga. Sibidamu, patu wankola bubi. Yeba nango olifarumbechi. Chitege na mganda ange. Yeba nange patu olifarumbechi. Nebidala. Uruwa bulumi bwaba akolachi. Na ulimu. Aitamu. Na yonu maroku zara. Mwana na ya vula. Na akula.
nasoma bamutikira nafuna omulimu kakati gatandika kudiza olugufuusa ate mwana we ye yafuuse mukadde we kuba abazadde bakula tufuuka bakadde baabwe ne tutandika okukola bye baakolanga omulina okukuuma obuki bulamu bwabwe kakati omwana bw'atandika okuddiza ku maama we essanyu eryo ate limwerabiza obulumi buli obungi so buli kirungi kyonna kye tulina okufuna tulina kusooka kituuyanira. Yes sir. Bamaze emyaka 36 mwenekyo mukimanyi tetugenda sinika businessi binnyo okubajjawo kikyentegeeza nti olutalo lw'okujjako nakyemalira lwamaanyi ayina enkokoto eri concreted naye mbakakasa bwe tuddiŋŋano gikuba tugenda kugiyiwa. Okay. Yes. Tuli mu Uganda era tujyenyumirizaamu tetulina kiyinza kwate nga tugana mu ngeri emu oba endala. Yes, tugenda kutambula politics and music because this time round omwaka guno 2021 kizibu kyakwawula music mu politics ate kizibu kyakwawula politics mu music amata sorry amafuta gayise mazzi webitoebize kati gawula webitoebize naye ndowooza ekibuzo kino kasooke nkikubuliza eddala luma kiresewa music era kiresewa politics music agenda gwa mweno generation mwetuli okutandika no mwaka 2020 egenda kutandika to kuzimba abana bayo kati bana ba TikTok bali yam voice ya yam voice ani ono mulala ani no woni ani no ni ilayo Victor Luzi yes yo wa Vivian ani yo na Victor Luzi Victor Luzi twina yani yao abana bakabi we bali yao abana ya bakabi bakaba love. Yes. Bakaba love. So music iyo katetandisa okweyubula ereeta abayimbi baayo erina abantu beekooye beegamba nti muve wano ayimbale sina bakitegeera nekyo baida yeri mukweyubula so ereeta abaana betesuubira nti ennyimba zaabwe si radio tv zezikoze naula zitandikira ku social media nezijja ate radio nezifuna yereeta omulembe gwayo kati music industry. Okay. Yeah. Kubanga ezo ennyimba tweziyekangira ku social media etuzileta ku radio nezigane kuma TV after abakoze video. Anyway, omwaka guno tuli bannamukisa era nga music industry abagizi b'ekisayo ky'omubali gutuwadde bawona lebo basukka mu batano I think. Tulina ona lebo Geoffrey Butaya Kakuto, tulina ona lebo Kayemba Solo, Awe Masake, tulina ona lebo Chiaga Hirale, Owe Gomba. Wagomba? Dr. Iri da wa Maokota. Maokota, yes. Maokota, ha? Note, ya? Ha, Maokota. Then tuina honorable Odroni. Odroni? Odroni Derek, ya. Awad Odroni, nchijiyo. Hey, Odroni Derek, manager Derek wa Paliseyo. Nituvela ni honorable Rachel Magola wa side ze Kamulio, Kamulio something, ya. Tuina mayor Matthias Walukaga, tuina mayor Kasoro, Ginger City, tuina mayor Chris John Ziwa Luwero. Nabalaba nabitoni mama Sam ne yajja, nabera kansala awo. Banji bagayi bapageza ko kwate penetrating amongeri emobe endala. This is a question now. Mwaka 2022 mugumu ekolera gulesa abantu bwe batyo. Kisayi ky'okuyimba nga kiba tuteneri bayingira mu corporate world ya. Ngese kutunulira bwetyo abantu era nabadde babagira era necho kibaluoza nti kisobola okufubutuka mu bana abantu ekigasa bana abalabo gamba bali mukweyubula tunakifuna mu bano baseruganda abagenze oba nedda ekisoka kya byonna nsoka okuyoza zamanyi ga art art edda abadongo twavumwanga oba bavumwanga abadongo kyali kyafuuka ekivumo ng'omuntu omusirwe wakagwe bayita omudongo okuba omudongo wabanga olina okutwekebwako oli munyiwanja ga oli mukwabuzi w'abakazi oba oli malaaya era nga batulabanga abatali kyakulabirako kakati abayimbi bali mu kubalaga babalaga nti tusobola okufuuka ebyo ebintu bye tubadde tuyimbako tusobola bireeta awo mu offices zammwe tusobola okuva mu busomesa buli obw'ebigambo ne tujja mu busomesa buno bwennyini oshegere bwe tuba wandikira ennyimba mu kifo ky'okuzuwuliriza mu manyi ebiruma ntu nti bananyini nsire titiriri naji tumala mutulira tikaali bwe tuba weereza obubakono bwe tujje mu bantu mugaana ne mulema okuva mu offices zammwe mujje mu manyi ebiruma abantu bobulaini bye yaleese mu luyimba ghetto kakati olwaleero ebizibu ebiruma abantu bikooyo
bikoyo okulinda atatuuka bikoyo okulinda gwe batikka ku nfudu byo byesitukidde byambadde bigenzedde mu Bobi Wine bigende mu office eri byo byekoleko yes okay so tukiriza nti era message egenda yita mu bano benyini betwasindise legacy bajja tu delivering bajja ku delivering services okujja ka abataba NRM yes omanyi kale bambi boba oluusi oba oyo kya nnyama era tekubulawo kasiriirako bubaamu obusiriirako mubose kula ebinyeebwa era kale mubaamu obumiringuse so kale baabo tebabasuubira bafunamu kinene otherwise omuntu waba savinga sitaani era talina kyabagenda kuweereza ate bantu b'omukama that is it okay omwaka 2022 mugumu still tulabamu oba kibaita okulyamu okweryamu enkwe mu bannabitone era still kubanga ku mirundi guno yali spearheadings ekintu kino yali Bobi Wine muna omuyimbi omwatikirivu tegwe twamalizane nabeera political figure ate omwatikirivu mungeri emubendala awelokaminga abantu bangi mu Bobi awelokaminga mwe mwalina omuyimbi amanyiddwa nga Ronald Mayinja Kusinga mujikira mu bisira bya de Golden Band najja wano mu Eagles production ya bwe yatuuka bantu bali bamulina mu essuubi byene nnyo okubeera tenga yali alina interest ewangula ekifo kye side ze gomba naye ne kitasoboka era yatambula emirundi egiwera oba wali awanga anoonya ekituufu oluvannyuma n'akifuna n'amalira mu NRM mungeri emubendala abantu bakulisizinga kiweewa up to now weno nebuliza Mayinja, yes. Bakutsizing Mayinja up to now. Wano we nebuliza. Yekolera omukulu ono yasuulira wa. Era wai byagenda obubi. Teri kintu kisinga kuba kikyamugana nkakalaamu. Nga kulya ji. Naye nga ate n'enkoko ogikola ki? Ogiwoomerwa. Kakati ne jjo basenga walirese ne lyaluka n'oweza obukoko bungi ne weriira ng'enduula. Tekyaba kyekyali sinzeeko. Kakati Mayinja ye yasalawo kuliita n'ekiwagu kubanga yali talina oba osanga maanyi na bugumiikiriza bulinda nkota. Ku myaka egyo? Ani kakati olwaleero kyonna kye yawe. Kakati abadde asobola okubeera omugumiikiriza ati. Gino emyaka gisobola okugumiikiriza. Wuliriza. Gwe ky'ogamba bali mu Parliament bakolera bwerere. Bakolera ki? Sente. Sente? Yes. Ye mukuddu ke wa NRM yanona ki? Sente. Naye ezoluwa lutya? Lumu. Yawulula. Emwanyi etannayengera. Olw'okuba ye yali ayagala ssente. Naye nga singa yazireka zengere. Ate yalifunyemu kingi. Okiriziganya nange nti singa Mayinja yagumiikiriza yandituuse mu Paalamenti. Kisoboka. Kisoboka. Yalaba ki? Ekyamuwagula amangu ago. Ani nkugambi. Yawulula emwanyi ento mbu ye ayagala ssente z'amaki? Z'amangu. Z'amangu. Nazifuna? Nasipuna naye nga lese nga zaazireka ne zengera emwanyi ezo nga zengedde ate yalifunyeemu ki nnyo kubanga omuntu alina emwanyi ezengera buli wiiki akola ki anoga oshegera ekintu ekyo kakati naye yagenda n'afuna lumu kati ne waliwo banne buli mwezi bakola ki bafuna yeye njawulo yayakozesa nnyo amaddu nze njala ennuma ng'alinga omusota n'addukira ku jjina akola ki Nalia, kakati timba yonna bwetandika okukotoggera amagi nga ge babiikawo geerya eba nsiru nnyo kuba amagi tegakkusa. Naye ate enkoko ekola ki? Ekkusa buleke bwaluke ozikule olye enkoko. Ronald Mayinja alabikirwako mu kifaananyi ng'ayambadde enkofiira omutwe nga guli bwe guti. Naye gwe gusigadde bwe guti. Awono we basingira okugambira ddala abantu nti awo yalira mu Bobi Wine olukwe. Olwo yali akomye omulundi gwakubiri. Omulundi guno ogwokubiri lwaki olowooza Bobi Wine yamuwa chance? Waliwo we bagamba nti omwana wo bw'akusobya omulundi ogusooka omusonyiwa. Bwadda ne yeetonda n'omusonyiwa. Naye ate chance ezo ziringa budde. Nti saawa emu kasita eyita ey'okulwokusatu toddamu gifuna bweddamu ekudda eddaya lwakuna ozegeera nti ekigenze tekikola ki tekidda kale waliwo emirundi we kituuka ne kisukka nnyo ozegeera naye ate good enough teri yamugoba yuda bwe yali yeeteekamu omuguwa oluvannyuma lw'okulyamu yesu olukwe teri yatuga yuda
Naye yawulira that guiltiness n'alaba nga tasaanidde kubeera mu nsi Yesu gy'amaze okukola ki okutukuza ate kati abanga aswaza Yesu kuba ye yennyini kiki kiwutta nti yamuli ku lusegere yali mu mutukuza kakati gwe ono Yuda kye yakola ne yeteekamu omuguwa ne yetta ate ly amusse kubanga we yali takola ki tasaanidde kubeerawo. Kakali ne Ronald Mayinja yakipiringa nti mu butuufu wano wendi sisaanidde kubeerawo buli we yabeeranga ng'ekibi kimulondoola buli we yabeeranga ng'ekintu kimwogerera mu matu batuliddemu olukwe abannayuganda batuliddemu olukwe kubanga yalina emizimu gy'abannayuganda oyo gyali gimuyita egyamuyimbirangako tuli ku bunkenke fenne no egyamuyimbirangako Afrika kakali emizimu egyo gyatuukane gifuna obusungu gibadde nga gimulondoola buli wadda paka era lwe gyamusindikiza ne yeteekamu omuguwa paka magombe gyali olwaleero yenze yeekolera itongwa omusajja sebo akyali mulamu naawereka ekigambo kiwunzise bubi gali magombe gye bakolera tokimanyi nti NRM magombe omazemu amanyi kakati aha gw'oba olaba nga omukulembeze wa NRM asobola okujja ku TV n'agamba ndi ono yani ono mukyala nakwedde ababbi akekayunga bannange baagala nnyo public sympathy yatadde wano ekisiponji ate ekifaananyi ekiranga ekisiponji kiri eno kakati nga kyogerwa omwogezi w'ekibiina ye Dombolo yani oyo omwogezi simanya wa NRM Dombo Dombolo kamutume Dombolo zenda babisanira awo kati ye Dombolo Dombolo ye akyekimu kati Dombolo ye ne bamuleeta okwogerera mbu ekibiina ekiramba naye nga bambi musajja wattu yali tasaanidde yadde okwogerera olukiiko lw'abakyala mukyala eri ekyabanatti kubanga mwenna mukimanyidde ddala bulungi nti bw'okwata essimu eyo ne weekubya selfi wano ng'otaddewo peeni eddeeno anyway gwe kigezese kwata essimu yo weekuba selfi nga n'otaddewo peeni Then you choose a sim, ofuna kuba ekifaananyi. Ngera still wano otaddewo peeni. Then omala otunule ku bifaananyi ebigenda kulaga nti peeni luli yabadde eno ate eraba ku mulundi guno eri eno. Kale omwogezi wa pate namba gye bagamba mbu eri mu buyinza mbu ate yakola ebyo. Kati nga bwe nkeera ne nkugamba nti NRM kabinja omuli abafu. Kwayo yennyini limbo. Mbadde njagala. Soka tuddeyo wa mukulu oli Mayinja. Mayinja yeteekamu omuguwa. Yeteekamu omuguwa ekyo kye nnyinza okukugamba. Kubanga Mayinja teweerabira ye yayimba tuli ku bunkenke. Ng'era buli kitongole kya byakweri naye bamuyita Mayinja nnyonnyola wayimbye ku kinze si byange bannange era nze Museveni sikulinaako buzibu. Nze abantu be babintuma. Naakuba Afrika ne bamuyita ekintu kyo. Bantu be babintuma. Taali mbuuza yasooka era kujja kubuuza abantu. Abange muyimbire muzeeyo akalulu. Yasoka twebuuzaako. Naye akuba tuni yabatuukako. Ate ekirala. Ate ekirala. Ogambye tuni yakola ki? Yatuuka mu bantu. Maama Mayinja obunkenke bwaggwawo mu nsawo yo. N'ogamba nti nene waffe bukoze ki? Buweddeyo. Sekerem, mukyokusa mu kayimba ke yagamba. Omuntu azza wangula abajasi tukuwa kata kala omudongo kati naye ate nga mudongo yennyini. Yeevumye. Alagira ddala kiri ekifaananyi nti abayimbi badongo akireetera mu bayimbi bati. Basiru kubanga omuntu omusota we gukwatira omuggo gukuba omutwe gwagwo gubaako bubeezi kiki kikyamu sekerera anyomi amaanyi g'endongo naye nga yeerabidde nti ale n'ono gwali mu kupeerereza kati amuyise lwaki lwa ndongo kale kweggamba buli muntu agenda mu NRM munnanga aba talina njawulo naye taddewo muguwa aba agenzi magombe era abawagizi ba NRM mwenna njagala okubakakasa kino nga ndi mu kamera tembwa zibasinga okutegeera kubanga embwa eyo gy'olaba kakalaamu esobola okwawula nti ono mubbi tacyame wakono siwa wakamubbi kali gw'omuntu ategeera asaba n'emmere yayonka amabeere gannyoko ng'aline ku lubimbi lwaki tosobola kwawula nti bano nkola nababbi embwa eba ekusinga okutegeera UGANDA BYOGERE twongera okutegeezaako nti ebigambo by'owulira ku mukutu guno tebiriwo kutatanya linnya lya muntu sekinnoomu era buli kimu kye tukola tukikola nga tuli wansi w'omulimu gwaffe guno ogw'amawulire so tubeetondera ekiba kikosezza mu ngeri y'emu oba endala Yekolera Ronald Mayinja akomawo agenda saidi z'omukalulu eyo aka NRM era Steve alabikako nga akutte ekibaba ng'awuuta kye bayita enjaga eri abantu era nga alinga alaga nti abantu abawansi
baku atagana baku nekitinga na haba ntume twitter wa corporate kari mayinja corporate kari mayinja lwe rutindo lwe mwateka o kugata abavu na abagaga wallahi musiniwe unaanzi tude chifuba unaanzi tude chifuba kugamba mwagenda okulaba nga mayinja byebibaawo ebigwanira okuteekebwa ku lutindo oluyo nga makopuleti n'aba ghetto okay akuta interview Tukumumuze ya museo. Mumpumuze. Tujie.